Banaye akalulu. Yes, happy birthday. Banange. Mulina ebintu byemwogedde byesemanyi. Nga nze sibimanyi nze. Nga mulabika ate mwe mumanyi okusinga nze. Banange, ndi musanyufu. Naye nandyagadde abaana bange mujje. Rwema, Rachel, mujja muyimire wano mumpe ku maanyi. Musindike mami emabega eno asobola okuyimirira aleme oggwa. Mwanyimirire wano, omulala nyimire wali. Zino mpaji zange. Mpaji Luwaga. Bwembangwa ng'onaasindikiriza. Embangwa ng'onaasindikiriza nga banyimirizaawo. Era bensooka okwebaliza ddala. Kubanga bwe mbandyeka nga sambadde bino bye nnyambadde be bamanyi. Be bamanyi tyako kannayiti ako koyambaddako ekituli lwaki tokasuula. Naye mbaga nti genkyayagala okwambala. Kati bannange nsanyuse nnyo era nja kukkirizibwa nti buli muntu yenna waali ku ttebo ye nsaba ntuukewo mwebaze oluvannyuma lw'okwogera. Mwebalize ddala nga mutunuulidde kubanga sijja kuddayo kubeera na myaka 6 yakubeera na myaka 4 bwensuubira. Nja kudda buto, sijja kudda bukulu. Bannange nsanyuse nnyo, nsanyukidde ddala. Ensonga eno mbadde njagalako ku bali abatudde wali ku meeza wali. Ku meeza eri kuliko Hanson. Emmeeza eyo kuliko Hanson. Kwali abakubirize maleyo akaboosi kange. Waliwo yaŋŋambye wano, Lema yaŋŋambye babukyabuke naye tujja kubeera wano. Thank you. Enkuba tetonnye. Nebaza Allah kuba nasikedde kumusaba ne mugamba nti kwata enkuba eyo oleme ogissa naye ate goyina amaanyi nga nfukamidde wansi. Bw'otuusa okugireeta ng'olaba onogireeta gireete. Naye era agireetedde muki? Agireetedde mu time ntuufu ate nga katono n'agamba okalabaako okanzeemu kubanga really ankanzeemu. Naye nga nsanyuse nnyo nti buli muntu yenna ali wano. Buli muntu yenna ali wano nze kennyini namweyitidde neŋŋamba ajje ambeererewo. Namweyitidde. Mwebali nnyo bannange okunjagala. Mwebali nnyo, mwebalire ddala okunjagala. Naye ate nange bwe nti wembaagala nsinga nabo. Mwebale nnyo bannange mwenna abali eyo abandi emabega. Mwebali nnyo, mwebalire ddala. Ninayo omwami omu gwe nsobola okusungamu amangu, mwami Kasimu ono. Yazze kukyala mangu nnyo ava mu Canada. Naye olwamuyise bwe nti ne mugajangu obeerewo yayimukiddewo kubanga yanodde yagaa nti anzimula ensitula enkya nannimba naye yagaa nijja kujja era azze najja ne mukyala we. Bannange mwebale nnyo. Nampadde ekirabo ekyo bannange mbadde sikisuubira era nja kikwatanga buli kaseera nkitunuleko tikyampeebwa nga mpezeza emyaka 6. Bannange emyaka 6 gyempiseemu sijja kudda mabega. Emyaka 6 gyempiseemu najja mu Uganda nga nzigirira ekintu kimu kulaba nti omwana wa Uganda abenga muyimbi, abenga munnakatemba, abenga mukiise nga abeera mu art amutegeera kubanga teri kyesikoze. Nali munnakatemba nga sinava mu Uganda okuva ku myaka 15 n'okutuusa lwe nagenda nga ndi munnakatemba era nenkomawo nenyongera okubeera omunnakatemba naye nga ate ndi ku TV nga ndi mu Ebons era nga bagambye nti Samuel gwe mulaba awe yali bba wange nga tulwanira mulwanire abakyala naye nga nze bwe nva mu Amerika kyekitundu kye bampa. Tatunula ku mulala yenna, atunula ku Mumerika we.
n'olwekyo Sam okyali mwami wange sewe bweru mu Ebonzi kati bannange bwe navaawo mpolampola nenzirayo nenkomawo nendeeta mutabani wange Hemdi ajje ayimbe atekemu mu nnyimba ze eza rap katachi akekifirika niwe ntukayo nangamba nti mami lwaki tuyimba ku kimbeewo wakiri kwata ekimbeewo kyo nsigazaayo time okitwale okiwulirizeeka bannange ekimbeewo kyafuuka ekimbeewo nekifuuka ekimbeewo ninga nyeze nkoze ntya n'ekimbeewo kye nazo okuyimba obwomu ng'olwo Steve Jean oyo tasobodde kujja yafulumyemu era yabadde wakugira ddala naye yafulumye okunona ebintu bye ye yazaala oluyimba olwo nange netwegatta netuluzaala oluyimba lw'ekimbeewo nenfuuka Halima Kimbeewo nenva mu Halima Michelle kyalwawo ebbanga nga ne mawulire baba banjogerako bagamba Halima Namakula Michelle abangi gwe bamanyi nga Michelle naye Michelle naabulawo nenfuuka Halima Kimbeewo nafuuka Halima Kimbeewo nenzirayo mu Amerika ne baŋŋamba akapya kaluwa ninga nze nfudde nali nkoze Kimbeewo kyokka nali saagala birala nentandika okunoonya ennyimba endala naye nga muli munda nali n'ekitone nkimanyi nti nkirina naye nga simanyi nze ennyimba zange zonna nze nazeewandiikira tebazimpandiikira era zonna nga bwe zahiitinga nga zonna nze nzeewandiikira Kimbeewo tonkutula Sambagala zonna amba zonna nze naziwandika naye ennyimba buli omu yaŋŋamba nga lwaki oyimba ennyimba ez'ekitoototo ekyazinyimbisa maama wange yazimpa nange nenziwaayo kubanga nazaagala nnyo kati oluvannyuma neŋŋamba nti omanyi tandike n'okutunuulira ku balala abalina ebitone kubanza omu ku bayimbi abaali basinga okusasulwa mu myaka egyo bwe kubamu mu ali 2000 let me say 1999 nga nze nsasulwa miliyoni 3 okuperforminga ate nga kati omuntu ayinza n'obutazituusa esatu naye nga ate nziraba ntono nnyo kubanga nali Bulaaya ngezo zikolera mu wiiki emu kati nga ziringa ezitali nyingi naye oluvannyuma talents netandika ozikwatako nenkwatako ono nenkwata ku oli naye nga kati olwaleero wenjogerera bino byemwogedde byonna sobola bizaawo biddamu binsanyusizza okugamba nti nali nze sibimanyi mbyerabidde ate ebimu nga sibiwulya kwe kudda okuva mu ebyo kwe kugamba kikyemba nkola okuwa abantu abanjagadde bwe bati okubawa back kwe kutondawo ekibiina kya Women at Work International kye bayita WAWI ekibiina kya WAWI kyatandika mu 2003 nakati kikyatambula ng'ekibiina ekyo kiyamba omwana omuwala n'omwana omulenzi nze saamuleka maleko mabega omulenzi kubanga omwana omulenzi naye yeetaaga okumanya ebigenda mu maaso era omwana omuwala yoyo atanyigirizibwa ennyo naye ate omwana omulenzi bw'amanyaako tajja kukola kikyamu kuba ajja kumanya omwana omuwala ajja kunyigirizibwa mu biseera ebyo byonna byenkoze obwana bwange buno bumbeereddewo ne bunyamba okutambuza ekintu ne buŋŋamba you can do it omuntu wabuuza nti no mama Halima takaddiwa kizibu nnyo okaddiwa ng'olina abakusindiikiriza kizibu naye nga ne Allah naye muteekako era mwebaza nti naye yennyini yanyamba okubanga bwendi abamu bagamba nti oba sirya ndya nnyo n'okubasinga tewali kye banteeka mu maaso ne sikirya sikyo buli kimu nkyeriira okuggyako manyi bwenkirya kyekyokka kumanya bwolya kintu kyo naye Rachel Rema will translate later as always
kati nalinga I need to speak Luganda kubanga I'm feeling comfortable nga njogera Oluganda njogera mazima nga sitadde shushu njagala kwogera mazima. Olwaliro wentuuse ku myaka 6 nali nfunyeyo kapata akatonotono nga ababiri bano be bambeereddewo ngamba baana tulye kwako naye ate abaana bange mwabalala nandibakoze ntya. Kati yaleeta ekirowoozo kino sijja kubba credit ye Hanson bali luno. Hanson weekubireko mu bugalo. Yaŋŋamba nti ojjukire yayimba party after party after party after party. Konze mujjukira naŋŋamba kyekiriwo party tugiddamu abaana bo abayimbi bajje mwebala okujja mu bungi mwebala okunjagala mbweri yali birthday shower ya kakati kino kyekintu kyenyini kyemuliko eno yembaga yange nze ngenda kudayo nfumbirwe mwebale kujja ku mbaga yange ey'emyaka 6 sikiwa nti waliwo alikyerabira kino kyolwaliro nti nali ne mama Halima ng'awezze emyaka 6 ne bwe ndiba nkootakoota oli aligamba nti namulaba omukyalo oyo ng'awezze emyaka 6 naye ng'akyali nki kyekyo nsinga ne mwami Museveni. Ekimeze embooko mwena mukitegeera kweyagala. Olina okweyagala nga bw'oli olina okweronda mu ekikuli ku mubiri n'ogamba kino oba olina mabega eyo tambuza Katonda kyeyakuwa. Bw'oba olina wano maaso tumbiza tewali agaana naye mugenda ne mutunuulira ebyabalala totunuulira kyamula tunuulira ku byolina. Bw'oba olina ebiiso moozoola owulira moozoola bw'obanga olina ebiiso tofaayo todda kutunulira mulala kyalina tunulira ekyo kyolina weerondemu. Temulowooza njogera ku bakazi bokka n'abasajja abo bambogereko ki abasajja sikuba sijja kwogera mutoba oyina emabega abasajja bw'oba olina ekitone bw'obanga olina ekitone tokyolesa temwolesanga bitone byammwe mubibikire eyo ffe tunaabinyumya ffe tumanyi naffe okunyumya nti mulowooza tetugeya naffe tubageya nolwekyo ebitone byammwe mubibikire eyo mubireeta oluvannyuma. Naye basajja mu respect nga bakyala muwulira bw'oba ofunye omukyala omulungi munyweze. Bw'oba ofunye omukyala omulungi ze nina mutabani wange yagamba lumu yali agenda okulaba kamiliyoni ngazze mu California nemugaha ng'asabudde akantu akampi ako n'agamba saagala genda kutunuulira ayambadde kampi ng'owange muyina wano kaakansabulire ng'endeke mba ntunuulira. Tokyusa mukazi gw'oyina bw'oba omusanga ayina katayiti ke kamulekeemu. Beera confident n'omukyala wo ate omukyala wo muteekemu obwesigwa ate mwagale nga ddala omulaga nti omwagala. Bw'oba ng'oli musiraamu ogenda okuwasaawasa make sure nti bonna bajja kufuna kintu kyekimu. Sigamba nti ono mukyala ono yasinga ono n'oli yasinga ono. Era mukikole bwe mutyo n'abaami nammwe kyekyo kisobola okwogerako ku baami. Sisobola kuva wano nga sibuuliridde bwenvawo nga sibuulidde mbangudde eddalo kubanga sikyendi. Ngera ani wayogedde nti bwe twasisinkana ekigambo kyasinga okuwulirira ddala kyekyabaana. Omwana tankaddiyanze. Omwana oba omuzadde kasita omanya nti anywedde ayina pampa talina mutawaana totala mu nyumba. Omwana akaaba kalike kakaabe muwulira akaana mukalike kakaabe bwekanakaaba bwekanamaliriza kajja bivaako. Ate omwana bw'obanga
ofunye omwami omwana si yasooka omwami yasooka kubanga that is your first baby. Omwana si yasooka omwana baba akaaba omwana omuleka wabbali nosooka nolabirira bebi w'omunene. Lwaki ngamba ekyo? Omwana bw'aba tannajja ku nsi muba mwemanyi ng'oli goyita honey, sweetheart, baby. Gw'omuyita omwana ono olujja bw'ati amanya n'oyagala ogakyuse ogateeke ku mwana. Kyokka omwana mwali mwena temumumanyi. Omwana yajja kuzimbulamu bwammwe. N'olwekyo omwana bw'abazze nga bebi ayogera omunene ng'ayogera yogera okutuke n'okutuka ng'omwana akaaba nga gweyogera kwogera okutusa bebi w'omukulu wagamba nti owange omwana ng'akaaba tekyawuliza kwe bebi wange. Olwo omusajja oba okoze ki omusobodde owulidde. Kati ate bw'oyita bebi nga bebi wo tatunulayo nga tatunulayo kubanga alowooza oyita bebi oli ng'omugana nedda bebi mpita gwe bebi wange asooka. Mukiwulidde? Bebi asooka mumanye nti munju yasooka ye munene. N'olwekyo abakyala mwenna mbegayiridde nnyo temukyusa kyemuva mukyayibwa amangu olw'okubanga mususuuta obwana nga bebi w'omulala omulese wali. N'abaami bannanga abaami omukyala bw'omulaba nga agezze ng'amaze okuzaala si mwagali olw'ensonga gw'okozinze ekintu ekyo okasanze katono okazaddemu tinaawe ogejjulukuse nnyo ogejjulukusa ani akireese sigwe. Abaami muwulira n'olwekyo abaami mbabuuliridde nti omukyala wo mutunuulire nga wakamufuna mufukirira amazzi kubanga kimuli otokifukirira kijja kutandika okukola ki? Yes, kibeere nga kiblasominga blossom, that's what I mean, all the time. Oyina okifukirira amazzi n'okifukirira amazzi kuba kimuli. Mukiwulidde? Bannange sijja kwogera bingi nnyo olw'ensonga byonna mubinjogeredde, naye kimu kyenjagala okubuulirira abayimbi kino kiri kimu. Omuntu yambuuzizza nti lwaki osigadde oli relevant. Ekinsigazza nga ndi relevant butemanya. Mukiwulira abayimbi? bweweemanye ennyo wa boda n'akusanga n'akuyita ababoda bansanga bati Halima, kati sijja muvuma mugayo nti ompitira ki Halima nga tompise mama Halima. Era ngamba tuwanji mukwano kubanga amanyi atanjagala, naye oli tayagala oboda amuyite kubanga munene. Omuntu ali eno gwe waggulu ate nkya ojja kuba wano wansi. Olwekyo abayimbi mwenna mutekeemu obwagazi mu bantu bammwe ababaagala. Kano kagenda nnyo abayimbi bannange okusigala ng'oli relevant. Yagala abakusapootinga, abakwagala, abakuyimirizaawo, then n'oluvannyuma weeyagale kubanga bali tebakumanya ate gwe weereta mu kintu ekyo. Abatali bayimbi wano oba batali basereebu wano, nammwe mulekeraawo mpaayo akafaananyi kakuleetera okugamba gundi nowondeka naawe so nga si kyotegeeza, naye kafaananyi kafusa kafaananyi. Tunuulira omuyimbi olaba bali mu muntu
iyo mukuba akafaananyi omugambe nti olinamu kubuddaawo naye kafaananyi imirira wano n'omwesimbako n'ogira oti ajja kukola bwati ate oveewo ng'ogamba nti mubi naye nga ku ssaawa eyo akyalowooza ngenda ku stage ate onayagala mukuba kifaananyi ngenda ku stage ate onayagala mukuba kifaananyi n'olwekyo abatali bayimbi mukimanye nti oluusi abayimbi si babi bannange bantu balungi bannange neyanza neyanzege nja kusooka nzire ku saidi eno nebaze Rema ani aseka njakwebaza Rema ono okuba nga anjagadde kuva wano anjagadde nnyo munange wange ono munange wange avudde wala okutuuka waali munange wange ampeseza ekitiibwa kubanga senga teyakola kyeyakola bandigambye yi omwana oyo teyamuyigiriza kintu kyonna oba teyakola kintu kyonna nendoza mwakiraba yampesa ekitiibwa nti abantu bwe baba bandabye bagamba Halima wuyo Halima Kimbeewo naye ne bamala ne bagamba maama Rema kubanga ndi maama era ndi muzadde we nkwagala nnyo Rema wange kwagala nnyo era bwe nkyogera nkitegeeza bwekiseka ne mukiraba Budimpo nali njagala muyita Dimpo naye munange mwamu wa Rema ne tukisalako naye nze kunze ye Rehema bwe mulaba ono kati bwe nzira mu kannabutono kano kannabutono kano ke mulaba kasirifu. She doesn't say too much, but when she says it, she means it. She's a loving person, down to earth, and she loves me. That's what matters. She loves me. So I always say I have two beautiful daughters. They are beautiful, they are talented, they are down to earth. Waliwo omulala asobola okungubira bawo kagalo kuba kizibu nnyo. Saagala muddeyo nabo omugalo. Olidde y'ensonga lwaki mbaleese bayimirire wano kuba ze mpagi zange. Bwe mbatunulako omuntu ambuziza n'angamba gwe oyimiriddewo otya nga tokola bikyamu. How can I do that? If I do anything wrong, kijja ku reflectinga ku bano. If I do anything wrong n'entala n'enzira eno tewalajja kuŋŋamba nti yali alabyeko ku baana bange bano ng'ava ku musajja ono nadda gwoli tewali asobola kyogera kubanga kyekyo kyennyini kyenkoze ki kyembalaze kyembasomesezza. Mwebali nnyo mwebaliddira okuba abaana abalungi. You can sit down because I know you are tired of standing, and thank you for standing by me all these years, and please stay standing by me because I need you. Emyaka ejijja maaso wenja okusinga okubeetaagira nja kubeetaaga nga sikyasobola kuyimirira nga wenyimiridde leero. Kale kambirekeraawo tebaagala nkaddiwe. They think I will stay like this, but I'll get old. And when I get older, that's what I mean. When I get older, I will need them in the wheelchair. Thank you so much. Okay, I'll stay the way I am. Don't worry. I'll always be this young. You can sit down now. You don't want to go? No, I wanted to go this way so I can talk to you. Okay. On this table,
Like I said, please be patient. Let me get to all the tables. I'm not going to stay too long. There's this young lady here. This young lady, I invited her for a reason. Because we raised wonderful people. Tukozesa abaana gye bayita abadongo fembi omanyi okuza omwana omudongo bamwogerera akuluma ne bawandiika ekibiina n'obulokaaba n'obulogenda okulwana olidde so omukyalo ono naye byayiseemu nange mbimanyi kuba mbiyitamu byayiseemu n'abaana era omukyalo ono namuse wa nsonga eyo neŋŋamba tewali mulala yenna asobola kujja n'atuula wano maama w'abayimbi ng'ono taliiwo. Thank you so much. Mumukubireko bukalo abaana bangi bakussa. Thank you so much. Wano ku saidi eno ninawo muto wange ono abapoliisi ebiseera ebimu bamuwa tiketi zange n'azisasula bamusanga ne bagamba Halima abadde wano lwaki olukaseera odduka nga tukuwa tiketi ne bagiwa ono n'asasula. Omwana muwala ono Nuuru Namakula bwe batuzaala tuzaalibwa ffenna oba wali temumanyi nti nina ba sisters webali ali wansi wange talina bigambo bwe mulaba oyo tayogera talina bigambo ato era bwati wajja okubeerawo amwenye atuule. Thank you so much for being my sister. Ninawo omukyala wano omukyala ono mwise mukyala naye mukyala muto akola mu Post Bank yandabiridde ebiseera byonna yengenze mu Post Bank nakisanga kyana kito nga kyakayingira Post Bank naguno kukyo kikyakola mu Post Bank tutambula nakyo mu Amerika kino kimulaba tuseka tunyiiga nekingulira ebyokulya kino kimulaba kintu kyange kindi ku mutima kimulaba kino era musenga abadde tazze nandibadde munyiivu kuba yali wakuntwala mu nsi yabwe. I don't know what happened. Naye nga ye Florence akola mu Post Bank obanga tulina akawunti genda yono akolako ono gwolaba ate akola n'abagenda ebweru abakolako abagenda mu Yuna abagenda ono ne bamukuba kuba sponsor banene ate ya representing the gundi Post Bank. Florence, thank you so much. Bana ababiri nja bogerera wamu ono namwanjudde dda oli mukyala we mwebale nnyo mwebalire ddala okujja naye ate kyewuunyisa nti ate ono muganda wange tuzaalibwa naye bukundugulu eyo mukyalo ono era muto wange naye tulinda kwanjula kwetulinda bane muntu mutukubireko omugalo okwanjula tekulindika annange ono yayogedde Eddie yawe yayogedde bitono bannange ono gwe mulaba Eddie yawe yantumanga okuleeta akasente nga twalire muganda we asigale nga asoma mu university. Bannange bwe mulaba nga omwana oyo atambula ddeeri ono Eddie yawe buli kasente ke yakoleranga nga akaweza muganda we asobole okusoma university. No matter how crazy kubanga yalinga crazy banaye nga simanyi nakumanyi nti omwana nagraduatinga nasala enviri nayimiriza enviri nakola kino naye ng'ono amukkiririzaamu banesiraba nga brother akkiririza mu munne simulabangako naye ono yakkiriza mu munne bannange n'ennyimba ze mwalaba zonna we gwe mulaba ono akyayimiririddewo brother we webale nnyo okubeera brother omulungi up to now. Thank you so much. Brother we yabadde wakujja yabadde wakubeerawo
brother we yabadde wakujja nabadde nga nti obudde bugenze soogera ndekeraawo brother we yabadde wakujja naye ebintu ne bamuyimiriza naye nga yabadde wakujja era ng'agambye ajja mu ttuluba lyani lyabayimbi bwe yaŋŋambye nja kujja mu ttuluba lyabayimbi naye sijja kulwawo nja kubeerawo akabanga katono ŋŋende kuba nina bye nina okukola era nankubira naŋŋamba nti nkyasikatiddemu naye ate yawaŋŋambye yasikatidde ddala nolwekyo katukole kikatumusabire abayimbi abala bataliiwo bebekulu yabadde wakujja naye Zuwena yalwadde Zuwena yaŋŋambye ndi mulwadde ddala nga mulwadde yakomyewo ne fulu kati ne bebekulu nga ali ku bebi olidde kakati ngenda kudda wano Kamiri asindise maama naye Kamiri ali mu studio kanzire wano kweno wano nzire kubana ba Ebonies bannange bannaye mbasanyukidde nnyo abaana bano bemulaba buli lwenkola Fistula Walk bonna bagula t-shirts babenga banajja babenga tebajje era bagula t-shirts wakiri bagamba nti gundi abalaba zituwambalire kuwaffe tuli Gindi naye nga bambuulira gye bali bannaye mwebale waliwo akawala kano ka Fauziya imukakoofaawo Fauziya ono gwe mulaba mulabye okuva mu buto bwati okuva lwe nayingira Ebonies Fauziya we namulabira nabwe obutunula mu luyimba lwa Kimbeewo mu vidiyo mwali abiibya amazina amaganda yoyo ye Fauziya njagadde okumanya njagadde waliwo lwankubira akasimu agamba I just called kunze to do what just because ye Fauziya era angamba nti anjagala nnyo emirembe n'ennaku aŋŋamba maama nkwagala nnyo maama wange nange nkwagala Fauziya abamu bwe bamulaba balowooza titulina oluganda nga balowooza nti keka fastborn owulidde naye era inside here mwana wange webale kunjagala era webale kumakuma banno kuba mukumikumi webale kumakuma banno nobandeetera mwami Saamu ono bosa nze mwita bosa wange bosa ono tuvudde era walanga bwababuulidde ani agamba wulundu iva wandibadde oyimiridde na wano ove mu bulululu ono tuvudde wala nnyo era nebaza Katonda ffena tukyayimiridde kuba si kyangu ffena tukyayimiridde era okulaba nga azze wano nsanyuse nnyo kubanga senga tazze nandibadde munyiivu era kuba Fauziya namugambye nti kikwataganye era okikwataganyiza webale nnyo Saamu okujja webalire ddala kakati ebannange ankwasizaayo akalabo munkubireko mu ngalo nammwe atakusiimirako abamubi webale nnyo munange webalire ddala neyanseeke kati nkutadde oddeyo omukyala nze ndi Mukyala TV banaye kanziruke mangu nzire ku tebero nkole bwenti mangu nnyo mulawe nnyumye benda ondaba otya banaye muli mutya paasi nkusalako munnange mwebale kujja bannange abavubuka mwebale kunjagala ekino sikitegeera nakikitegeera mwebale okunjagala nenange gyenkoma obaagala bannange gyo
okuzuutya wayiseewa omuiseeko ngaavuga akagaali bambi netofaayo ojja kufuna jaze munaye nkwagala nnyo gosinga okunjagala bannange Rosaline Rosa naye ali wano webale okunjagala munange webale nnyo okunjagala mukwano bannange ndi mumpi nnyo munsonyiwe ndi mumpi nnyo bannange mwenna abali eyo mwebale okunjagala Anderson alaziibwa Anderson yeekwese Roni kyonkoledde nange nja kusasula baaka Anderson wuuyo amaddayoza bintu amaddayoza bintu abadde ku bikopo ono gwe mulaba ono nga bwe yayogedde tuvudde wala nga kaana kato netugenda mpolampola nga bwenkabuulirira bwenkazimba era ke kampandikira oluyimba ndi muzadde ye yaluwandiika tuliyimbemu ndi muzadde nze Katonda w'oku nsi ndi maama baana bange Mukama bakuume mbawadde omukisa ku nsi buli gye munaalaga baana bange nabo omukisa. Amina. Omusajja w'amaanyi bannange avuddemu omusajja w'amaanyi webale nnyo webalire ddala bannange kanzibuke mukamangu kubanga buli omu nayagadde omulabako ono mutabani wange akulidde mu kifo kino wemuli bwe mulaba lwakwasinga obuwanvu naye ali mumpi akulidde mu kifo kino waliwo n'omulala hamu ndoza nja mutuukako ne Medi bakulidde wano bazaalibwa wano wendi bano batabani bange era bebanyambye okulaba nti omukolo gubeerawo wano bulungi neyazza Jaffa webale nnyo okunjagala omwami ono ndoza mumulabye bwampadde ekirabo bannange ne bwakaba kasaati nze gwolaba nsiima sigenda mwerabira era ngamba nti I owe you one. Thank you so much. Ate ono atudde ebbali eno kale ane sijja byogera byonna naye n'oyo kati mukwano gwange banekutiko kuno kuliko bemanyi muli luddawa bali eno ate wakimwekwese eno ane mwebale kujja neyanziza bannange. Thank you so much. Mubamu abalenzi bannange sooka oyimirire mubamu abalenzi abatali handsome abali beautiful. He's one of them. He's one of them bannange. Thank you. Thank you so much for attending. Thank you. Bane kantambule nga nziruka ati kino ekiwale kimyufu bwekibalaba naye sinaba kutegera mutudde baninga ati abalenzi mutula mutya ne muleka ekibalanga kino bano bebako ku mukolo ono kwini w'amaanyi bannange nsanyusa okulaba ekyala bannange kizala abaana abalungi nsanyusa okulaba mukwano bannayikazi kutemendo bannange ow'omukwano omwanange omulungi ono banneemolwini ozitidde obudde webale kunzitira budde mukwano ate webale kunyirira webale nnyo okunyitaanyirira all the time alabira kunze kale munnange
Thank you so much. Banange kanziruke ku speed. Abange. Mwena balabira byetta. Banange koko. Bano bamuyise kirala naye nze mwita koko. Webalanye munange okujja webala okusoma. Tugenda kukola omukolo ogwa graduation Dubai. Tebe ekyali eno bannange. Sinakyakola bannange. Abange mwena abali eyo bano baana bagebe badde bagamba abalala babadde basigaddeyo bazaaliddwa wano bakulidde wano bali wano naye nga temugaa nti bato nnyo si bato nnyo bakulu naye bano abaana bange ono ye ham yanyambyeko okutegeka wano nanga mulaba era ali mu events newabaawo aba events abanyambye nabo njabaye banjulira ono yemmedi abeera Boston naye abaddewo n'agamba nti kamale okumala omukolo gwa mami paka lwana weze emyaka 6 oba 61 naye nga yono era yabadde aŋumya n'agamba tofaayo nga gundi teriiko ttaala tisijja kujja wakudawo tatyenkuba ejja kujja nga byakulira bibiri byolibadde biri byerere naye nga mala gakkiriza omwana wakubuulira omala gakkiriza bano mwebali nnyo bannange mwebali ddala okumbeererawo ku mukolo weebala ebyonkoledde mbisiimye nnyo ono gwe mulaba ngera bwe babuulidde muntu wange nnyo era nsaba Katonda amuwangaze nga bwepangadde ng'akola omulimu gwe gumu gwe guno at least anakubangayo ennyimba eza old school. Wizo yekwese Wizo manizo ngenda kukulaga nakulabidde ddala banaye Wizo ono nina akafaananyi ke mu studio yange ngakato kalizo bakali 17 ngakato kayitirivu kachali kato mpola naye thank you for loving me always. Thanks for the respect. Bulwemusanga omwana ono mwetoowaze gyendi kizibu nnyo kirabe omwana ow'obulenzi. Thank you so much. Kamili mugambe Kamili ali mukubo bamaze obana yangambye agenda kubeera mu studio bannange kaze Yohanson naawe sigenda kuddamu ono manager wa Hanson abadde mu organizing board naye era nyambye nnyo nanyamba nampitira abantu beneetaaga anyambye nategekerako namulya kino tetujja kikola mami kino tekijja kukola nakino tekijja kukola ogamba tekale tetujja kikola ekyo yono bannange omulaba kyakoze abayimukubireko mu bugalo manager zisikutegeera onena bwebiri sirananca kale badaganya nkwatirako neyazza munange manager waffe sijja kudda bannange eno tiimu wawi eno gyemulaba sijja genda omukuomu tiimu wawi gyetuma ogenda okukola emirimu emibi mugende washalinge mugende ku geeti mundeetere engoye mukolere ye tiimu wawi bannange mbebaza nnyo naye banga nebaza tiimu wawi eno gyemulaba mulimu omwana oyo gwe mulaba oyo ngaavuza entebe buli wengenda ku kisaawe entebe mami nja kuvuga bwemankoma mama yani akujjayo bwema ndyeka mama ndi mbalala kankuletere ettooke ekine ono gwe mulaba n'omusigo aguleeta omusigo mukubireko mu bugalo anjagadde nnyo yono tiimu wawi mwebali nnyo mwebali ddala nawe kivubuka wano kyana kya bulaga wange gwezirako lusitukita butabika
naye nze senga yekka bw'alina omu bw'ati ate bwenkyogera kyentegereza ddala ono bw'olaba anyiiza ne muvuma ne musindika nenkola ki naye tavaawo webala nnyo okunjagala abdu tavangawo buli kaseera njagala ne bwe muvuma ne bwe musindika ne bwe nkola ki abdu always there. Thank you so much. Azuka wano mangu maleyo bano naba mazetta banange gwe nako mazetta Rema naawe ono mukyala Ndawuso ono musonyiwe yali naye erinnya lyagaana erinnya lyamulemerako bannange oba tunaakola tutya oba tukube ku mbaga simanyi kati bannange omuwala ono akuze ndaba nkulidde mu ngalo namuguliranga ne t-shirt okuva mu America neteko ku special lady kubanga ali special gyendi abasinga omungi bwe bamulaba bamujajingirawo nze simujajingangako olw'ensonga nti anjagala ngoma omanyi omuntu okumwagala nga tofuddeeyo kikyali yono tine bwenno makantu nenkamuwa akalya ye mukyalo ono mukyala Ndawusi ex little bit nolwekyo bannange abantu bangi nnyo abambeereddewo naye weewawo nange mbabeereddewo naye bangi nnyo abambeereddewo webale nnyo webalire ddala ono omuwala sijja mwogerako ye mumumanyi bulungi ninawo ono Ebonzi mukyala abadde akuba buli kalulu ke muwulidde konna konna yabadde akakuba omukyalo ono mukubi wa wolulululu tamanyi mu njawulo ya woluluwololo tamanyi mu njawulo gyasanga kyakola naye webale nnyo okubeererawo muwala wange oyo ya webale nnyo okumubeererawo kuba omubeereddewo mu bubi ne mu bulungi so webale nnyo webalidde abo omubeererawo oba ombeereddewo oza mugiwulira kati banekanzire ku bano abaami n'omukyala diaspora bano abantu bano babadde bakola nnyo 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 naye basazeewo muyimukeeko bannange basazeewo okujja okumbeererawo era mwebale nnyo mwebalire ddala bano mbayisa aba diaspora lwa nsonga emu bwe tuyimirizaawo ekibiina kya diaspora bano bemulaba ababiri abantu bano beyagadde nze yekapo gye n'akalaba nga ne bwe baba balya babiri baba banywa babiri buli kaseera bali bwembi bannaye okubeera mwembi ate mwebala okunjagala neyanziza thank you ne Charity ne mwami wono Oplot nsanyuse nnyo. I know you love me and I love you too. Thank you. Yes. Munabawo nga nsanvu mwebale bane kujja nakubeera wano kangene kuseko ne kubala ninawe ekivubuka kino bakiyita Amza omuvubuka ono simanyi na bwe mutandika kubanga mwana muganda wange muto wange ndi buli kimu gyali bwe mulaba ono era tubadde naye okuvanga muto muntu wampisa muntu mukakamu era at the end of the day mu bukakamu bwe namukwasa Rema ne mugamba genda obeerera Rema mu bubi ne mu bulungi era abaddewo si kyo Rema abaddewo ye anko Amza naye tesi anko tumi ono gwe mulaba mwana wange muganda wange buli kimu tanyumangako
ate tajeomangako ku muntu yenna era sikiwati nerema asobola ekyogera ekyo kati ate mukikubemu akafaananyi nti ye mukulu ennyo ku Rema akuzaamulaba mukiraba ebintu bitambulira mu family kale bannange thank you so much ngonjogeredde banaye njogeredde mu butuufu sijja balimba nti ono gwe mulaba fe tumita Friday abasinga obungi muta Jenkins fe tumita Friday ono kuba njogere ntya kitaawe yadda ku kitaawe wa Rachel K ono so kunjogerera bwati amanyi nnyo amanyi buli kintu kyonna n'akayiba ke nayimba n'akaki newe nasikattira amanyiwo ono gwe mulaba tuli ba mukwano okuva ku Luganda tuli ba mukwano nnyo nti tetuyina kulabagana daily okumanya nti buli omu alowooza ku munne. Thank you for loving me always and I'll keep loving you. Thank you. And this one here, I don't even know how he got this that big. Because he was so skinny. He was always skinny. But all of a sudden, money makes a difference. Money way goes out. This guy was so small, you know, but he gained weight somehow. I figured it's money. It can't be anything else. And he has loved me since I met him. He has respected me since I met him. He has loved my family since I met him. He came in my life as my worker, but he ended up being my son. I thank you for being my son. Thank you so much. Mulaba bano bengenda okusembyayo esayidi eno. Akakyala kano ke mulaba ekadda kwoli sisteri gwolengi gwe mwana gwe nabalaze. Omukyalo nakola ne New Vision ye Shadia mumukubire ku bugalo. Shadia yakuze kyenkana wano wonna yayimiriddewo bwenvuma bwensindika bwenkola ki kino kiruwa kino lwaki tekiriwo kino kiki naye tanyiigirangako ono gwe mulaba. Always agamba ti ye baba wange bwatyo bwali omwagalanga bwali bannange webala okunjagala. Ono ye mwami waffe mulaba mwami mulungi ono era senga teyali mulungi tetwali muzaalidde abaana basatu betu abaana basatu. Webale kwagala sister wange webale kwagala family yaffe and webale okujja wano nombeererawo neyansa neyanziike. Thank you so much. Bannange aba media kambogerere mwena nga mukyayimiridde bwe muti. Aba media mwebali nnyo mwebalidde nange neteko sinagimalayo eno kubanga simanyi obagibaze sinagimala naye aba media mwebali nnyo mwebalidde mwebali okunjagala. Ababukedde aba monitor aba red paper mwenna mwebali nnyo okunjagala mwebali nnyo okumpa respect. Waliwo munnamawulire mwe yaŋŋamba nti nze ne bwe nkusanga nga zipu y'empale yo esumulukuse nzija nekugamba nti gisibe naye sikuba kifaananyi kuba bamanyi kitokikoze mu bugenderevu. Ekintu ekyo kyaŋŋenda wala nnyo ng'akiŋŋambye ne mmanya nti n'abannamawulire nabo bampa respect kubanga neewa respect. Mwebale nnyo mwebale ddala mwebale nnyo okubeera wano mu budde buno bwonna obugenze naye nga mutudde wano munninze maleyo busipiiki bwange naye kineetolooza nga njagala kujjukira buli muntu yenna azze wano najja nambeerera ku myaka 6 gino. Myaka 6 tegibadde myangu bannaye kampiteko wano mangu nnyo. Mbabuuseeko mwenna mwebale nnyo mwebalire ddala
bannange temukoma wano nga bwe mukoze bwe muti mukikolere n'abalala. Siri muntu agamba nti buli kirungi kyonna kidde wange, n'abalala bonna mukibakolere. Muwulidde? N'abalala buli omu mwagalane. Kino tekizze buzzi, naye okwagala tebakukola ki? Tebakugula ate tebakuyigiriza. Sisobola kuyigiriza muntu kwagala, okwagala kuva ku mutima. Mwebale nnyo, mwebalire ddala, mwebale nnyo okwagalana. Kiwala kyange, mwebale nnyo, mwebale ddala okunjagala. Seekuya yimukako. Seekuya ono gwe mulaba, Seekuya abadde mu bulamu bwange. Buli kintu kibe kibi kibe kiki kyonna kyonna akimpandiikako n'akinyiriza n'agamba mukazi wattu si kyekyo, n'ayomba. Ayombesa bannamawulire banne kubamu akafaananyi ng'omunnamawulire ayombesa bannamawulire banne nga bagamba si bwe kiri, si yooyo. Muwulidde ye Seekuya. Seekuya webale nnyo okunjagala, ate webale nnyo okuntunuulira mu mutima, n'otawandiika ng'olaba kikyolaba ku ngulu naye ne mutima n'otunulamu. Ate webale okwagala koze zonna zembadde nkola n'osobola oziwandiikako abantu ne bamanya kiki enkola. Nkwebaza n'emirimu gy'okoledde bukedde, webale nnyo webalire ddala. Bannaye enkomekereza nga mbebaza mwenna okujja okumbeererawo n'okwerekereza bye mulina eka. Mwebale nnyo mwebalire ddala. Allah abansaasirire abamperekerere mutuuke bulungi. Kangende nkomewo nsale keeke yange eno, buli omu aveewo nebwema temujja kubaawo. Kansale keeke otwale akawayi oddeyo nakeeke ojjukire nti oyo ye Mama Halima Namakula. Thank you so much.